Yino ensonga lwaki Sheebah Karungi yategese ekivulu ku lunaku lwe lumu n'olwa Spice Diana. Spice Diana lwakoze ki lwategese ekivulu ate nga munnange Spice Diana yali yasooka okuteeka kino ekivulu kuba ye yatandika okwogerera kino ekivulu gwali mwezi gwa 10 awo nga gutandika natandika n'agamba nti alinayo concert mu mwezi gwa January nga 13 naye munnange tiwaayi utyo kuba tujjukira ne Sheebah Karungi naye yakava mu kivulu naye nga sinaba kubanga bino byonna mbikutuusaako bambi mukwano okusaba video sooka ogimpeereka like era n'ensaba mukwano guwe era n'ensaba mukwano gwe wenna atanaba kusubscribe nga ntisubscribe wano ku buyinzaanishasuvia news era onyigende mu notification bell oleme kusubwanga buli kimu kyonna kye mba nteeka yate gwe yasubscribinga edda mukwano sijjako wakwebaza neera bambi gwe wenna ng'oyagala kulangira business wano ku screen nteekawo ennamba mukwano ennamba yo ya whatsapp ojja buzi ku whatsapp ate ne tuba nga tukimanya nga sinaba kubanga nkwogerayo mwegana amawulire g'abaana bawala bano Spice Diana kw'otadde Sheebah Karungi mami nnyo ntumirako abaana abasinzira e Saudi Arabia, abaana abali e Kata, abali e Dubai, abali e Kenya, bannaye nammwe ab'e Uganda anti mami mwebale mundeze omukwano mwebale kwagala buyinzaanishasuvia munnange bwentyo nkutandise ne bano abaana abawala bano abaana bawala edda baali ba mukwano nnyo kati munnaye nga womanyi nti nno ba social in-laws baagala oteekawo enjawukana ne batandika ne bakola ettiimu ne batandika ne bagamba mbu Spice Diana tamanyi kuyimba okiwulira mbu nno Sheebah Karungi amanyi okuyimba ne batandika ne bateekawo ebibeerabeera mbu nno Spice Diana agezaako okoppa Sheebah Karungi buli kimu byakola ne bateekawo ne ttiimu Spice Diana ttiimu Sheebah Karungi wamma ezo ttiimu ne ziba nga zeekuba bubi nnyo ng'era singa kugamba ttiimu ya Spice Diana singa esanga eya Sheebah Karungi ng'olwo luba lujja kuba lutalo nnyo nga lw'amaanyi era emabegako awo mu bbanga eriyize ndowooza kati guyisire ng'omwaka gumu n'ekitundu munnange Spice Diana yavaayo kale mu mawulire ku TV emu gye sitagenda kwatuukiriza kwogera linnya n'avaayo kale nga yeekubira oba nga be tukiyite ng'omulanga tumunange ye akooye awulira abikooye ebintu by'okubeera nga bakola ki nga bamuvuma batiimu Sheebah Karungi munnange lwali lutyo olutalo ddo lweyongera bweyongezi kugenda mu maaso ttiimu ne zifuuka ttiimu munnaye bannannyini ttiimu kw'otadde ne batandika nabo ne beeweereza nga bo bennyini omuliro Sheebah Karungi ne Spice Diana wamma beekubidde obuyimba bwe sitagenda kwatuukiriza Sheebah Karungi n'ayimba akagene munnange Spice Diana naye olwawulira nti no Sheebah Karungi akoze ki atadde akayimba ate nga kalinga akamukoona naye n'agamba luno ddo sigenda ddutumira mwana naye kankole ki nange kanyimba akayimba naye n'ayimba akayimba akake era nga oba okawuliriza akayimba nga kagera direct wani wa Sheebah Karungi kati munnaye ndowooza be bamaani batula ng'abakazi ne bagamba naye ddala bino ebintu bye tukola ebyokwewala nate nga ffenna tuli bakazi ate nga ffenna tukola mulimu gumu gwa kuyimba munnange tebikola ki tibigenda kuba tebikola makulu tutuule nga ffe abantu tukole ki twetereeze munnaye ndowooza ne batula ne bakola ki ne batula ne beetereeza ng'abakyala ne baddamu ne bayitingana awo omukwano ne bagamba ne basula omukwano ne babanga abateewolanangako ne babanga buli omu atayisinganyangako mu ki atayisinganyangako ku munne wamma era emabegako awo ne Sheebah Karungi we yategeka ekivulu mwana Spice Diana ye ekintu ekikwasaganya maanyi okuba kuzina yazinanga nje bwegamba ng'alaga nti yenna alikiriya kati ensonga ki etabula ensonga ki eddisaawo zino ttiimu kuba zaali zaavaawo nga Spice Diana yagamba ebittiimu bivuddewo ne Sheebah Karungi nga naye yagamba ebittiimu nabyo bikoze ki ebittiimu bivuddewo kati tuteeredde era nga bonabona nga bafuuka muntu omu mukiwulidde ekintu ekyo manyi wano saagala kutokomoka mugambo ngutokomoka naye guba gwa mazima saagala tokomoka mugambo gwa bulimba kati munnange ensonga eyazisizaawo ttiimu zino ezaali zaavaawo kwekola ki Sheebah Karungi kwe kutegeka mu lunaku lwa Spice Diana naye lwe yakola ki lwavudde bambi lwamaze akabanga ng'alangirira nti naagenda kukola ki ng'alangirira nti ayinayo concert kyokka ate bwetujjukira obulungi Sheebah Karungi yakajja amalirize Serena ate nno Serena yakikubira kuba yakikuba ennaku 2 kw'otadde Freedom City kw'otadde n'embaala n'ebitundu ebirala ate nga munaye abantu akola ki abafunira ddala munaye ba social in-laws ba ttiimu Spice Diana bannange ekitooki kyabakudde enviiri ku mutwe ne bagamba ne bannange Sheebah Karungi kikyoyagala wamma ebisongovu bo bakola ki baabyeweereza kyenyinza obbagamba naye munaye mba mpitaayita ye nga Spice Diana kasombuuza naye kati gw'owulira otya ddala omuntu mukwano gwo nga gwe wasooka okutegeka ekivulu ate naye n'ateeka ku lunaku lwe lumu munaye ng'akuddamu nze bankuza simanyi byakuwalana munnange munaye ffenna tukola kale weebityo nga ye addamu nti nga ye alaga nti talinawo kibeerabeera nga ye alaga nti ali free okuba
Sheebah Karungi yategese mu luki yategese mu lunaku lwe just bano abantu be babadde baagala okigejjesa. Munnange nze olwalaba nga entalo zizzeemu era nga ttiimu zizzeemu okweyawula ttiimu Sheebah ttiimu wandaba Spice Dana ne ŋŋamba wano ku buyinzaanishasuvia news ze sigenda kukola ki tetugenda bibabiramu tulina osooka okunoonyereza amazima ddala kituufu bagenda kukola mu lunaku lwe lumu nga Sheebah Karungi ali wawe ne Spice Dana naye ali wawe munnange nga we nabagamba nti nja batuusako updates zonna olunaku lwaleero mba mpitaayita ekisinza okunzija enviiri ku mutwe oba ekindeetedde kale oba akamwenyumwenyu ku matama mukwano nga Sheebah Karungi nga naye y'omu ku balanga alanga ki mumbuuze nti alanga ki munnange nga y'omu ku bali nga bali y'omu alanga ekivulu kyani y'omu alanga ekivulu kya Spice Dana ne ŋŋamba bannange abatokomosi b'omugambo oba bo ba social in-laws bo bannange wallahi temulira baggulu kuba soboza kungamba nti oli yateeka ekivulu mu lunaku lwe lumu ate n'alangirako ono kiba tekisoboka so era munnaye Spice Dana ye ne wabadde nga tabiwabudde nnyo nga ne woba ng'obireeseemu tati munnange Sheebah Karungi gwe owulira otya ng'ategese ekivulu ku lunaku lwe lumu nga ye agamba munnange nze bisibiwabudde ffenna tunoonya ssente ze munnaye maama yankuza siyomba sikola ki so nga ye pulaani yaabwe bakola ki nga bo pulaani yaabwe bagimanyi mukwano Sheebah Karungi y'omu ku bali oba nkiyite nga kuba bulango yakakiyite nga kuba bulango munaye ku kivulu kyani ku kivulu kya Spice Dana ate bye biri ku sayidi ezeeyo ne naye wano ngenda mbalekerako ka vidiyo mami nsaamu kalabe n'omutima mulungi nimbambira n'ekyala mbebaza mwe bali kwagala buyinzaanishasuvia omukama abankumire bambi subscribinga like nga gwe wenna mukwano nakusubscribinga ti mukwano osubwa bingi ne notification bell eyo naye yeetaagisa vidiyo zino obeere ng'ozirabira mbudde obeere ng'ozifunira mu Spice Diana. We are going to unite together. We are going to support each other. I can't wait for the day I can do anything you would want me to do. I'm here, and I hope you know that I'm here. Thank you so much for inviting me. Guys, it's Spice's night. Let me hear say, female future is now. The female is now. Yate ye mwana mulenzi wa Ykee Benda mukwano bo bafaani bongedde omulago omukwano guli ogw'ekimmemmete munnange abadde ageze okupafominga side ze y'oluweero gyagwidde ku mwana muwala n'agamba bannaye wa Ykee Benda munnange nze kuwadde olukusa nsaba kyonna ky'oyagala ngenda kikuwa wa Ykee Benda tebyamulemye ku stage wa Ykee Benda okuyimba zikate kumuleme ku stage olw'omwana muwala kuba yamugambye nsaba kyonna ky'oyagala bannange wa Ykee Benda ne bimusobera awo omwana muwala namugamba wa Ykee Benda kimanyi onsula ku mutima onsula ku mutwe nkanviire gwe kimanye munayinza abayimbi b'e Uganda ng'ogyeko gwe naye abasigadde sirina kyembalaba nze manyi naye gwanyimbira ebinkolera gwanyimbira ebincamula bannaye kiri kyabadde kijjubye ku stage ye njogere kindege kinamwe nga mwerabirawo mukashi nga we mwerabirawo mu kavidiyo era munaye okukakana wa Ykee Benda okuyimba kwakoze kutya okuyimba tekwamulemye munaye okukakana ng'alimbalimbalimba muwala ati genda wali simanyi wa DJ simanyi akumpeereka ki nga omwana muwala aseruka nga ye mwana muwala tolina ky'omugamba mukwano yayagala kafumito yayagala kafuba bannange kuba yamugambye munnange nze nkwewadde nzenna nkola kyonna olina ky'owulira oyagala naye bannaye bafaani b'ennaku zino nammwe muwagira oba ogwe bayitse omukwano gutya ate